Nze ichuli namala ne musonyi wa uruva nyuma rakabanga kawanvu ani abyogedde vinka wono ayogedde ku concert ye eja wabula ate ye omuyimbi John Black Federation mpya eyakoleddwa ajikubyemu ebituli byona byona nebisinga kawombe kuletedde yenda maso we 10 kujika media ensibuko ya maulire buterevu ntandise no mukyala Zari. Of course, ngasina ba kumula ba makama, kambowe video no, mumwe ulide kwa na mwe. So msajyo, yanina ko bifu, samu nina ko bifu, na hii yanina ke mpala nanga mvuma buduna kuna atuwa ila mwa wana wangi, na atuwa mba zade wangi, na atuwa ila mburi chila. The day I actually met him, na mwa ula mga na wangi, na kuso nyua. Ya chokola, I've never responded to bifumo benawe ya mvuma, simu danga, na muso nyua, ni mga mga na angula vika weji ya. Oinokuleta we mbira kupeje fune likes ine traffic. Baba funa traffic baba wobulango. Kuboba ni followers baku wobulango noko la kasente biba bloggers. Chokola zisiba tuwala serious. Oli haba anonya itida uwa. I forgive him. I have no beef with them. I forgive him. Mune mkusonyo wa ituli. Yali shocked nyo. Unakure na musinka na. The reaction he expected from me. Yali atano ukutia. Munange oye mukyala Zari Asane munange byonna byogedde adda mu mbozi tajiwomya naye nga agambye ye yasonya omwami ichuli jukira ichuli ono ye musajja abadde akwogerako nakuvuma enkira ku makya nakunonya nakwetondera because bano ba blogger mulimu ne mwana tu ebisinga byebakola basasulwa ee umanyogena nolwana n'omuntu naye nga tomina akompalana wabula ngoli yakusasudde omukube so tomanya busungu obujjana yato inobulaga nolaga obusungu obwo lwansonga obusungu bakusasudde olaga obusungu obwo so omukulu ono gwe mulimu gwe ichuli naye mukama yamutujeko kibinnyo ddala naye poliisi ekyagenda maaso n'okunoonyereza abatemu bakwatibwe kale munange ngaye omukyala Zari Asani ekyo yakituwala nakituwala nga wekiri nakireka lwe yakimanya nti bano bakola bino kunoonya kasente bwatyo namusonyiwa era balabibwako mwanatu nga bafuna ekifaananyi babiri ekintu ekiraga nti bano baddingana basonyiwagana bangi bazavuma avumye alien skin ate oluvannyuma ne tumulaba nga alina alien skin. Wawulange yo tuvuddeyo munange nenkuletera mukyala vinka vinka sawa zino bambi haina kayimba karungi nnyo akatambula akamanyiddwa nga bailando era nga obogenzeko ku TikTok yomukulu Ivo atambuza luno oluyimba nga bwasobola because video zizo neisinga bailando ke kayimba koka katambuza ekintu kyoyinza okugamba nti bambi mwana mwala ono akitaddemu atambuza oluyimba era lukoze bulungi actually ogenda kulabanga n'abazungu balukola mu challenge ekintu kyengamba nti kirungi wabula mu interview emu mwana mwala ono gye yabaddemu munange yatunyonyodde ensonga lwaki tasobola kubanga ate atekawo konsati ku biseera nga bino kubanga what example natugamba nti munange wini nwaji naye yatuwa konsati oluvanyuma remiaka munana songa te ye yakayemera miaka mukaga joka. I think that is not enough. I know kuongera te tuongere ku nyimbe ziwerako ddala era agenze maso nagamba agena kubanga atufulumiza ennyimba endala era nga omwaka guno 2023 oluyimba lwe olusose lumanyiddwa nga bailando wabula fe tugenda kubeerawo nga tulinze mwana mwala kyonna kyotuleetera we shall welcome it very well nga wetwa welcominga bailando yaddenga waliwo omukulu Victor Rose. Victor Rose yali agala vuluga luyimba luno nga yagaduteeka mu trash. Naye oluvannyuma twakiraba nti Victor Rose yabukira oluyimba luno lwa vinka. Naye yalina akayimba ke yali ayagala okuta. Waliwo akayimba ka Victor Rose actually kaganya okukola bulungi ennyo tekakubye nnyo nga bulijjo watere kikola. Akayimba ako kalimu oluyindiyindi. Obo kawuliriza kalinga kabayindi kalungi naye tekatambudde. So yali oyinza okugamba anoonya mafuta agatambuza oluyimba lwe naye ekintu ekitaakula
Nenga right now wabotu nulide vinka ya muyimbi gugamanti murungi. Era utule taba yimbi abachara abakozo murungi vinka toina uomuleka. Because ya janga saga, remember okuva mu Swans Avenue, Irene Intale ya mara kwechanga. Then vinka navayo na gamba why can't I? That's why you said bisinga toina kwenyoma. Omuntu yena vayo joli pull up your stocks bulichimu ojisobola. Liga gamanti noli ya sobola no. Just oina omuntu ali mugwe gweta go kuzukusa okolecho. Twaite tumanyi ti vinka asobola kuvamu good work like this. Abantu basinga ba mugamanga aine dobozi lya basajja na ye te yabifako yagenda maso na kolecho. Kyasubira nti kye kirungi. So kakati azawi nawe tulinze waka twagala waka fe twagala waka twagala ntalo za mwe shiba kalungi che bakoze kirungi ntalo bazitadde bali now twagala waka. Nyongero kujukiza mkwano kwa ngentoli kujika media nsibuko ya mawulie. Wawula, hivyo ngatufitade kubali, msajia mkulu John Black, oyuguba gambo ya tamanyo kuyimba, na ingate, achikuba bulungi nyo, yatufurumiza ya kayimba, hakalungi nyo nduza yaba dene Lydia Jazlyn, kayimba kalungi nyo kanonyeko. Kakati no, msajia mkulu ono avude mwana tu Federation yona, na jikuba mwebituli. Jukira, shiba kalungi, na kuzino, tava mauli ili, ayugira kuchimo Federation, kusano mkulu edikenzo nga sawa zino ye president wa federation yeyo kwa sa big size yalonde duanga oba minister of finance something like that yakola ko bya sente wabula omukuru John Black avuddeyo nagamba mbutufu eno federation emujukize ebintu byokusomera oba tunide federation eno I think bamaze galonda positions ene aule era John Black agamba nedda toyinza kulonda Bebecool nakola ku byensimbi yasomako ku accounts twandibadde tetulonda bantu olwokuba positions ze balimo mu music industry ayinza okuba aina ebintu aina amayumba aina amamotoka baiti na ye ngatasawula kubanga te aandolinga mmane. Ila onagambia mbutufu Bebecool abadde asana nsonga za sechuliko kubanga omubiri aguina bandi wadde abantu ebifo okusinza ku professionalism. Because wabatu ni daba imbi abasinga ba drop outs. Ba dropping out of school. So munsongeyo bandi badde betaga abantu ni wawabanga simu yimbi na yenga chakola achitegira. Tuinza kuata muntu atamanyi yadde. Accountancy nomuteka ku finance agenda balancing achi agenda balancing ati ebitabo so omkulu John Black bwati wagamba era labira ddala bano mbutufu bye bakola tebi mukaneguza mu butufu oboze kusadia John Black oyinza kugamba kitufu because now balance Eddie Kenzo nga president yeah but can Eddie Kenzo express himself out of the society because ayinzo kweta goku representing abayimbi munsi ezenja ulo Nigeria, America. So kati mombela ngeyo olabira dalanga mutufu kati woleta Silver chagula nyina omuteka ku wa president awotuulira no janoleta vice president Juliana Kanyomozi abantu baina experience and they are exposed baina kye basobola okuwabula ku music industry naye bana abaana just they have money babadde ne favor ne bafuna ku sente nga bakyali bato so oyinza okugamba nti bali bakadde naye mu bukadde bwabwe omanyi eriiso ly'omukulu awaddo gala we walaba basa ulote okuteleza industry eno because kati ulaba music yategele kata chaliyo my friend trendy chuse abana bagamba kati tukuba vibe ekintu kyendo uzanti si kirungi awono wenkwebaliza kwa mukono gwanga jikumira konti olikujika media nsibuko ya maulire jikumire ko otambule no kumanya njagala gwe atanaba kuwanga subscribing agena maso subscribing liking ugene kole mcomment section obeko chongamba nsaba mukama katonda te abampe ekisinga mweraba.